إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Abalungi abatulaba, tukyagenda mu maaso n'emisomo gyaffe egikwatagana n'omusiraamu omupya, nga tuli ku nsonga ey'amaka. Omusiraamu omupya asiramuse, abadde mufumbo, abaffe obusiraamu bumulamula butya? Twalaba bw'asiramuka, baba babiri ne basiramuka, omwami n'omusajja, omwami n'omukyala ne basiramuka babiri nga baali bafumbo. Katugambe baali bakristaayo, babagatta mu kkanisa, katugambe kati ne bamala ne basiramukira kumu. Ne tutwalaba nti abo obusiraamu bubalamulako okuba nti obufumbo bwabwe butuufu, obufumbo bwabwe butuufu, tebayetaaga kuddamu okugenda ku muzikiti babawoowe babagatte bupya, nedda. Obusiraamu buli obufumbo bwe baalimu obw'ekkanisa bo bukkiriza kwegamba ne bagenda mu maaso nabo, bo obufumbo obutuufu basiramuka era bagenda bugenzi maaso n'obufumbo bwabwe. Ogwo muteeko gumu, ennamula yaabo. Ne tulaba okuba nti omusajja asiramuse, omukyala n'atasiramuka. Tugamba nti kirimu ensonga bbiri oba embeera bbiri. Omusajja omukyala okubeera nti asiramuse, manyanga omusajja asiramuse naye ng'omukyala tasiramuse. Omukyala asobola okuba nti mukristaayo oba mukatuliki oba eddiini ezo ezikkiriza mu Kristo, Abakatholiki, aba Seventh Day, Abaprotestanti, abalokole, eddiini ezo bwe zityo ezikkiriza Christianity, gamba ezikkiriza mu Yesu. Eddiini ezo twalaba nti omusajja aba asiramuse, mukyala we nga ayina emu ku ezo eddiini gy'alimu, tugamba bagenda maaso n'obufumbo bwabwe. Baba nga era abamu baali babagatta, katugambe mu kkanisa oba mu ekereziya, ne baba nga babagatta, omusajja n'asiramuka, omukyala ye n'asigala mu ddiini eyo ey'Ekikristo, tugamba nti obufumbo bwabwe bagenda nabwo mu maaso. Omusajja wadde ng'omusajja akubirizibwa okubeera nti akubiriza mukyala we okukola ki? Okusiramuka, ng'amukubiriza mu bigambo ebirungi, mu bulungi, awatali kumukaka. Wasiramuka alhamdulillah kirungi, watasiramuka obufumbo bwabwe busigala butuufu, bagenda mu maaso nabo. Ne tulaba nti ennamula yaabo. Gwegwo omuteeko ogusooka. Omuteeko ogwokubiri ku nsonga eyo, okubeera nti omusajja asiramuse naye ng'ate omukyala naye tasiramuse, omusajja ye asiramuse, omukyala tasiramuse, naye ng'ate omukyala talina ddiini kwezi ez'Abakristaayo oba Abayudaaya, nga si mukristaayo, takkiriza mu Kristo yadde okuba nti Muyudaaya, ng'ezo zonna eddiini taziriimu, wabula ye nga musamize oba mu Buddha oba mu Hindu, abo aba bati waliwo bayita Ababuddha, Abachina China be batyo balina eddiini eyo. Kyannaku nti ne mu Uganda eddiini eyo kyewuunyisa mweri, Abachina bagireeta n'Abannayuganda abamu bagigoberera, basinza bibumbe bwe batyo. Kati ng'ali mu ddiini bwe zityo, n'eddiini ng'ez'Ekihindu ziri nnyo mu Bayindi naki, oba eddiini yonna efaanana bw'etyo, kwegamba nga oba y'ekisamize, nga bo bali awo tebali mu ziri eddiini ze tugambye zetwalabye, wabula bo nga bali awo basamize, oba oli nga agamba nze sirina ddiini, ebintu bya ddiini nze sibiriimu. Omukyala ye bw'atyo bw'ali nga y'embeera ye. Twalaba nti omukyala bw'aba nga ye y'embeera ye, obufumbo obwo buba si butuufu. Ne tulaba ennamula yaabwo nti omukyala oyo obusiraamu bumuwamu akalembeekereza. Ekisooka, omusajja talina kubeera naye mu mbeera z'obufumbo, wabula abeera mu mbeera ng'ali mu idda, ng'omukyala gwe badivosinze, gweba gwewadde ettalaka. Kwegamba waliwo akaseera obusiraamu bwe kamuwa abeere n'omusajja oyo Egamba ng'ali wa musajja oyo naye nga omusajja tabeera naye mu mbeera za bufumbo. Era akaseera ako wekaggwako obufumbo bukola ki? Buggwawo. Buli omu omukyala n'agenda ewuwe oba ewalala, obufumbo obwo bufudde. Naye bw'asiramukiramu ako akaseera, waliwo akaseera akaweebwa omukyala, bw'asiramukiramu ako akaseera obufumbo bugenda mu maaso, bugenda mu maaso, tebaddamu obufumbo bupya. Naye akaseera ako kaweebwa omukyala we kaggwako nga tannasiramuka, bw'asiramuka ng'akaseera ako kaweddeko obufumbo babuddamu bupya, kuba buba bufudde. Baddamu bupya ne bagenda ne babawoowa bupya, baddamu bupya ne babawoowa bupya. Kati ne tulaba akaseera ke bawa omukyala oyo, ne tulaba nti omukyala wabanga omusajja amuwasizza nga tannaba kubeerako naye mu mbeera z'obufumbo, nga yakamuwasa omusajja ye n'asiramuka mu mbeera eyo. Katugaye basiramuse ku mbaga, bali mu mmotoka baddayo waka, bagenda waka kutandika bufumbo nga tebannaba kubeera mu mbeera za bufumbo. Omusajja ye n'agamba nze nsiramuse, omukyala nga ye tannasiramuka. Tugamba nti obufumbo bufiirawo awo, era balina okwawukana. Okuggyako ng'omusajja omukyala akoze eki? Asiramuse. Bw'asiramuka era baddamu ne babawoowa bupya. Ne tulaba embeera ey'okubiri, omukyala okuba nti yali lubuto. Ne tugamba nti omusajja omukyala oyo alindiikirizwamu okufa ku mukyala bw'akola ki? Bw'azaala. Ebbanga eryo omukyala oyo aba akyali wansi wa musajja oyo, naye kakiriza bw'asiramukira mu kaseera ako ak'olubuto, obufumbo bugenda mu maaso. Naye akaseera ako we kaggwako n'azaala, twalaba nti omusajja oyo obufumbo obwo bukoze eki? Buba bufudde, ayawukana n'omukyala oyo. Era bwe baba bakuddamu obufumbo baddamu bupya, baddamu mpya ne bakola ki? N'amuwoowa naki, kasita kaba ng'asiramuse amaze okuzaala. Ne tulaba omukyala omulala nga ye talina lubuto. Tugamba oyo omukyala obusiraamu bumuwa ebbeetu oba bumulindiikiriza okumala ebbanga lya ntukula 3. Alwala ensonga embeera ze z'omwezi n'atukula, n'addamu n'alwala n'atukula, n'addamu olwala olwokubiri olwokusatu n'atukula. Ako akaseera ako bw'asiramukiramu ako akaseera obufumbo bugenda mu maaso. Naye ako akaseera ekaggwako nga tannasiramuka, baawukana, obufumbo ne bukola ki? Ne bufa. Era bw'asiramuka nga akaseera ako kaweddeko, obufumbo babuddamu bupya ne babawoowa. Ne tulaba omukyala asembayo, omukyala nga tagenda mu mbeera ezo z'abakyala, ayinza okuba mulwadde oba nga mukulu takyazigendamu oba ensonga yonna endala. Omusiraamu bumuwa emyezi 3. Emyezi 3 egyo w'asiramukira mu bbanga eryo bagenda mu maaso n'obufumbo. Naye omukyala ebbanga eryo emyezi 3 egiggwako ate n'asiramuka, kitegeeza obufumbo baddamu bupya, kwegamba baddamu bupya okubawoowa. Olwaleero nsaba mukkirize tulabe obusiraamu bulamula butya omukyala, mal hukmu idha aslamat almar'a wa lam yuslim zawjuha. Obusiraamu bulamula butya omusajja omukyala okuba nti yasiramuse, opposite ya kiri kye tulabye. Omukyala asiramuse, kati omusajja ye takoze eki? Tasiramuse. Omukyala waba tasiramuse, manya ng'omusajja waba tasiramuse, ng'omukyala ye yasiramuse, balina embeera emu yokka yakubeera nti obufumbo obwo bukola ki? Omusajja oyo ekisooka talina kubeera na mukyala oyo. Omukyala talina kukkiriza kubeera ng'abeera n'omwami oyo mu mbeera ez'obuki? Ez'obufumbo. Omukyala kuba asiramuse, omwami tannasiramuka. Whether omwami kasita kaba nga tannasiramuka omwami, omukyala tabeera naye, tabeera naye mu mbeera za bufumbo. Naye omukyala asobola okuba nti akubiriza omwami ono okukola ki? Okusiramuka ng'akyali wansi w'obufuzi bw'omusajja, naye nga bw'akola ki? Bw'amukubiriza okuba nti asiramuka mpola mpola. Ekyo oba asobola okugamba nti nedda, nze nkoze eki? Ntalaka, n'asaba divorce ne baawukana. Ezo embeera bbiri omukyala z'alina. Either abeera nti asigala wansi w'omusajja oyo, wansi w'omusajja oyo, naye ate nga tagenda naye mu mbeera za bufumbo. Wabula olw'okuba nti ayinza okuba asuubira omusajja ono ayinza osiramuka, kati nga wamuperereza, wamuperereza, bwamukubiriza, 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 naye wakakaza nti omusajja agaanye, n'agaana okusiramuka, alina okuba nti asaba talaka. Embeera esooka asaba talaka, kugamba asaba divorce ne baawukana. Oba si kyekyo, omukyala n'asiramuka, omwami n'asigala nga tasiramuse, omukyala n'asabirawo talaka n'atalinda. Kugamba waliwo okuba nti omukyala amanyi nnyo bbaawe, tayagala, kati omukyala n'atayagala okwonoona budde bwe, n'abeera nti akola ki, asaba baawukane, ne babeera nti baawukana, n'abeera nti buli omu agenda kugamba buli omu akwata erirye, ne baawukana ne bafuna divorce. Kubanga omukyala omusiraamu tabeera wansi wa musajja atali musiraamu. Al-islaamu ya'lu wala yu'la alayhi, obusiraamu bwe bubeera waggulu tewali bubeera waggulu. Kuba omukyala wa musiraamu ate omwami nga si musiraamu, obufumbo obwo obusiraamu tebukola ki, tebubukkiriza. Yeyo mu bufunze yennamula y'omukyala ali wansi omukyala asiramuse ate nga bbaawe tasiramuse. Hatha wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.